Ayi Mukama Katonda wa Ibrahim, Katonda wa Isaka era Katonda wa Yakobo. Gwe Mukama Katonda wa Elisa gwe nyimirira mu maaso. Nkwebaziza Mukama olw'olunaku lw'olwaleero. Nkwebaziza Mukama kubanga obadde mwenkanya. Obadde mulungi nnyo eri obulamu bwaffe Mukama. Tuli wano ku lulwo Mukama, tetuli wano lwa nsonga ndala. Tuli wano ku lulwo. Mukama twagala kumanya. Mukama twagala kumanya. Jangu oyogere gye tuli. Mukaseera kano Mukama, nze nvaawo gwokke osomese oyigirize abatukuvu wa Mukama. Kubanga bali wano ku lulwo banoonya gwe. Tewali mulala gwe banoonya mu kifo kino. Mukama olwaleero lw'essande tubeera wano nga tusoma ku kigambo kyo. Nsaba ekigambo kyo kibeere ensigo ennamu, ensigo ennungi nga bulijjo, n'emitima gyaffe gibeere ettaka eddungi, kigweko kibale ebibala n'ebibala byakyo bibeerewo. Mukama teekateeka emitima gyabwe bonna abali wano n'abo abagenda okulaba ekigambo kino. Ememe zaabwe, Yeremiya yagamba nti emmeeme yange yeefunyiza munda mu nnyama yange. Funyulula emmeeme zaabwe Mukama. Komyawo essanyu lyabwe Mukama. Komyawo emitima gyabwe Mukama. Baalekebwawo, waliwo yafuna disappointment. Naye olwaliro Mukama gwe ayinza byonna. Komyawo emmeeme ye. Komyawo omutima gwe. Ategeere nti gwe wekka asobola okutaasa omutima gwe. Awulira azitoyereddwa wetwogerera as kyekintu kati kye yeegomba yeegomba kufa. Agamba wakirise nga nfa. Obulumi bumususeeko. Awulira agaaniddwa denial. Awulira asembye. Awulira baamufeebya. Awulira takyasobola kusituka. Alaba ng'ensi yakoma. Naye olwaleero mugamba. Wakyaliyo essuubi. Waliwo obulamu oluvannyuma lw'ekyo ekikutuulidde. Waliyo essanyu oluvannyuma lwaga amaziga g'okaaba mu linnya lya Yesu. Mukama jangu oyogere naffe, jangu oyogere n'emitima gyaffe mu linnya lya Yesu. Omwana wa Katonda ayinza byonna tusabye. Amiina. Abalungi Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Mujeebale, mwebale okubeerawo bulijjo. Mwebale okutambuza message. Mwebalire ddala siina bwe nnyinza beebaza, siinza kubeebaza nga bwe nkiwulira ku mutima. Wabula buli lwe mundaba nga wendi nga mumanya nsiima bye mukola. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mbasiima okubanga mubeerawo, kubanga mujja ne muwulira ebigambo bye mba Mukama byansobozesa okubagamba oba okwogera. Ebigambo ebimu mbifuna mu ngeri nange olumu gye simanyi. Ennaku ezo nabadde neebase ne nzuukuka nagambyeko eri abaana bannaffe ab'omu Prayer Warriors. Nali neebase nga mulumu mulimu abaana beebase. Ne ndoota nga nsaba. Ne nzuukuka nga nsaba essaala ennene. Abaana ne babuuza bwiriba tebanayabadde ki. Ne nzuukuka nga nsaba essaala. Mu ssaala gye nabadde nsaba mwalimu ebyawandiikibwa. Nga neebase bwe nazuukuka ne nnoonya ekyawandiikibwa ekyo, ne ngamba ekyawandiikibwa ekyo kye mbadde nsaba kiri ludda wa. Nagenda okukifuna ng'ekyawandiikibwa kinene nnyo okusinga bwe nnyinza kirowooza. So simanyi nange ndaba birabe bwe bityo era mbyebaliza Katonda. So mwebale okubeerawo ne mutambuza ne message. Ate nneebaza ne Katonda kubanga akoze omulimu omulungi mu mitima gyammwe. Response nziwulira mu kaboksi, mu comments, everywhere. Waliwo abanvumanga na kuno sikyala babanvuma, luli banvumanga oyo munyampi era tomulaba oyo munyampi. Tutawonana kusooka kuwulira ku ddoboozi kasitula benfaanana erinnya akalevu bikumala bumazi. Bw'omulaba dduka, toyimirira dduka nga bye bibeera mu comments. Naye nneebaza Katonda nti ate n'ekyo nakyo kyavaawo, sikyalaba muntu anvuma. So njagala kwebaza Mukama olw'ekyo. Olwaleero lwa Sande nga bulijjo
Ennaku z'omwezi ziri 18 omwezi gwa musanvu mwaka gwa 2022 mugumu sina nnyo bulango leero skin care mwamulabye mumuwulira bulijjo mubagamba oyo tujja muza mu program ziri njagala okubatumira mwenna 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 ng'oli Uganda ng'oli wa mwenna mwenna kuba sinza kutandika kubamenya nemba malayo bwe ntandike South Africa ne ntandika Mami Bukirwa ne ntandika ne ngamba bannange Nalongo Pretoria nkutumidde be kugamba sisobola bamalayo n'abamu sibamanyi mannya bwe mujja mu bubokisi kye tuba twogedde kye nkutuuma ne nteekako ensi iyo gundi South Africa hey, gundi UK okusobola okujjukira oli bwampa prayer request gye nteekako ng'erinnya lyo kugamba sisobola kubamalayo n'abamu sibamanyi by the way njogera namwe naye nga namanya saga kwata kyo wangamba kye twayogerako kye nkutuuma buli lwenda besimu yo nga nzijukira ono yono so mbatumidde mwenna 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 gye muli Katonda omulungi ow'ekisa abankolere bulungi abampeere n'omukisa obujulizi bungi nga bulijjo mukama awonyeza abantu be tubadde tusabira omwana atannayogera tukyamusabira tukyamusabira waliwo omu yangambye buno obujulizi bwogenda obumpeere mwana ali Saudi Arabia batuuka eyo nga bumanya abaana naye munene bamukwata mukwano gwe ne bamukwata oba yali avuga karuwa ne bamukwata ne bamukuba ekigi nabonabona n'abawarabu amakomera ga wano nadde eno ne babigobako ne bigaana najja nangamba munange pasita mpulira mbuno osabira abantu nze mbeera nkulaba nga mpulira abawo obujulizi nange mukama akinkolereko nange mpe ku bujulizi kunze kiki waliwo gwe mbadde nkola naye nze ndi mwana muwala ye mwana mulenzi ne munange omwana w'abandi baamukutte ate kasita owuliramu omwana w'abandi ng'omanya ne mmanya ono omwana w'abandi baamukutte baamusibye ne mubuze omwana w'abandi yakola kiti nti munaye mwana w'abandi nga bwomanyi abawarabu ne bakwata omwana w'abandi ne bagenda basiba omwana w'abandi kati omwana w'abandi alemedde mukomera avundirayo ate kati bagamba bagenda kumudipootinga ate omwana w'abandi abadde tannakolawo kasente kawera kati omwana w'abandi bamuddizaaki ewaka nange ne mugamba omwana w'abandi tajja kudda waka lwaki omwana w'abandi adde waka ye ate lwaki bamusiba ne mugamba tugenda kusabira mu bikolwa by'abatume 12 tusindike malayika oli yajja Petero mukomera ajjeyo mwana w'abandi ne tusaba awo essaala ne tusigala nga tusaba jjo nabadde ndi awo ng'agamba pasita nze bulijjo siwangako ku bujulizi buno genda obuwe enkya bw'obaowa bwokka nti omwana w'abandi bamutadde wuuno akomyewo hey, ate omwana w'abandi bamugambye adde yakole tebagenda muzzaayo waka omwana w'abandi yavudde mu kkomera konze ekitiibwa n'ettendo tubiddize mukama ekkomera ly'abawarabu okulisimattuka oyo aba malayika so mukama atukoledde ebintu bingi tetusaba biddamu waliwo beyasibudde beyajje waliwo eyajja ng'akaba mama wange puresure zimukubye takyategera bamuddusiza erubaga tamanyi waali tebamanyi biddako pasita kola bw'oti nange kola bw'oti netusaba twabadde tuli awo ng'agamba mami baamusiibudde yazeeye waka naye leero nsobodde okuyogerako naye ajja kuba bulungi so twebaza Katonda mukama akola bikulu byereere leero nkuletedde ekigambo ky'olwaleero okutegeera Katonda oba okutegeera Yesu okumukkiriza n'omutegeera kisinga okubeera naye ogwo n'omutwe muzibu nnyo ojja kugutegeerera mu kunnyonnyola kubanga ojja kumbuuza ate obeera otya naye nga tomutegedde ojja kitegeera nti waliwo ababeera naye nga tebamutegedde ate waliwo abatabeera naye abataabeera naye naye nga baamutegeera hey! Waliwo ababeera naye nga babeera naye mu ngeri nnyingi waliwo ababeera naye nga babeera naye mu ddiiro nga kibumbe kinene kiri awo era ng'agamba baana mmwe omwana ali yasa ku Yesu muzanyazanya naye yemeza bwe mugizanyirako ne musuula Yesu oyo oyitaba Yesu ekyo nkiddamu oyitaba Yesu Yesu abaana gwe basuula ne baasa oyitaba Yesu naye eriya amuyina bw'atyo baana mmwe ne mugeza ne muzanyira wano lwe ndisanga Yesu ng'agudde oyitaba Yesu waliwo ababeera naye mu mbeera bwe zityo okitegedde kati Yesu bategeera mutegeere Yesu bw'omukkiriza n'omutegeera osinga byonna tugenda bisoma
okukkiriza bw'omutegeera n'omutegeera omukkiriza buli kintu osobola okiyitamu just kubaokkiriza toli naye bw'oti tomulabako wano naye omukkiriza nti waali omukkiriza nti naabikola okusooka byonna njagala kwebaza olwa puroguraamu y'oku Sande eri twasoma ku kulokoka okulokoka bwe twalokoka mu nnyanja ne tutegeera ekizinga kino nga bakiyitaani okitegedde so mwebale nnyo olw'obubaka obwo mwabutambuza response naziwulira mwebale nnyo mwebalire ddala kati tuli ku kutegeera Yesu okumumanya n'okumukkiriza kyekisinga obukulu ebisigadde byonna bijja kwekola byokka nkuwadde ebyawandiikibwa nkuwadde ekitabo kya Matayo essuula ey'15 tuvudde ku lunyiriri olw'21 ne tutuuka ku lunyiriri olw'26 Matthew chapter 15 verse 21 up to 26 ne nkuwa ekitabo kya Luke chapter 17 verse 5 and verse 6 ne nkuwa ekitabo kya Matthew chapter 11 from verse 1 to 6 oyinza okwongerako ne Matthew chapter 14 verse 31 byonna ngenda bigatta mangu tusobole okubimalayo ate tugende ku birala kuba politics eri mu wiiki ziri atuvuga speed nsobole obutadda kumalayo kino gundi kanziruke speed kanzije mu yingini njiteke kukakutia tujipangire kukakutia tujije kukakutia tujitekemu tutekemu ekisumuluzo tuve wano nga piki etambula siwe kiri nga bulijjo bwe tukola butunaagikanikira muno mugundi tusoke tujijemu tujiteke kukakutia. Now, waliwo mukyala, Bible egamba yali mukyala Mukanani. Bible eyina ensonga lwaki yantuwa eggwanga ly'omukyala ono. Kati bwe tujjukira nti Kanani ye yali ensi esuubize Katonda gye yawa abantu bano Abayisirayiri. Naye si buli aliyo yenna nti mu Isirayiri mulimu Abakanani. Mulimu Abakanani. Omukyala ono yali Mukanani okusinzira ku byawandiikibwa. Si buli ali e Uganda nti nno Muganda. Abaganda tuliyo batono. Bwe ngamba tuliyo batono nkitegeera. Nkitegeeza. Abaganda tuliyo batono. Kati gwe bongoba yongobaayo. Uganda si buli ave Uganda nti Muganda. Waliyo abalala. Nga si Baganda ni nga bana Uganda kakati eye Kanani waliyo atai abakanani nga bosi bebulania ekitabo Matayo 15 abiri mwemu Yesu navayo nagenda ku njuyi eze Tuulo ne Sidoni abiri mubiri kale laba omukazi Omukanani nava ku mbibi eyo nayogera waggulu ng'agamba nti onsaasire mukama wange omwana wa Dawudi wulira omwana wa Dawudi muwala wange alwadde nnyo dayimoni. Waliwo abantu abalwala nga si bulwadde ekyo badde okimanyi. Waliwo omuntu alwala n'olwala walayi nga tolwadde bulwadde abantu ne bakulaba ng'okendeera oggwawo wenna osaanawo oli mulwadde bakutaddeko amacupa bakutaddeko ag'omusaayi gwe bakuteekako gwe guyitamu naye ng'olwadde dayimooni. Waliwo wano omukyala namwogerako ebiseera ebyo ddi yankubira essimu ye yatoola ekyamagero kye bweyamala n'angamba munnange nina omwana wange n'omwana wange ekintu kyamukwata omwana n'abeera bw'ati n'agurowinga small omwana n'agurowinga small yenna omwana wange aggwawo omwana muwala naye omwana yangamba ekintu kino okutandika yeraba emirundi ebiri ng'ali wano ate ng'ali ne wali
kati ngoli wali wa mukayanira kusaidi eri ekintu ne kijene kimuyingiramu ekisajja ne kimuyingiramu ekintu ne kimubuliramu okuva mwana lyo yaloti ekiroto ekyo omwana wangagwawo mutono bwati ayongera kendera omwana alya tumwade zi vitamini tumwade vitamini Q vitamini Y vitamini Z eyo mu America jezirize vitamini ene Uganda batusomesa ko B C A ebyo eri mu America waliyo vitamini Q umwana yagano gicha abasajja ne bajja ne bangu mama we nangamba ne lwaki nga bwe natodde kino ne kino tetukisabira ne kiva mu kkubo ne mugamba tusabire omwana tuwabade tusabide omwana nabagambye mukole bwe mutindo bwe muti buli muntu olumu mukama mpe ekigambo kye ne mugamba kati gujja kukola bwoti si buli omuntu mukama nti abantu yaba sumululira mu bintu byebimu yagamba abakanani gundi abaisirairi oyo bugwe wa Yeriko yete mumukuba emundu muziteke kutaka muduke mu mwetolole emirundi musaba bugwe nagwa buli omu ayina ekikye omwana ati omwana yakedde ku makya n'agamba mama namugamba mama mbadde nebase nendoto ekiroto nendaba nga kipusi kinvaamu kipusi ekiddugavu bwe kinvuddemu ne kituuka nga wali kidduka kikomewo kinyingire nange nenwana nekigaana okuddamu okunyingira kati ninyama ddala nenziruka nenyambuka waggulu nekingoberera kibadde kintuukako nekisirituka nekiva ku balukoni waggulu nekigwa wansi nenkirengera nga kigwa kigwerayo eri wansi nze nensigala waggulu nembagamba mwebaze mukama ekyamuyingira kifulumye naye banywedde vitamini ezimu bazeesaabye mu bizigo ekintu nekigaana okuvamu waliwo omuntu alwala ng'alwadde dayimooni omukyala akoze ripooti wano agamba Yesu dayimooni ze ziruma omwana wange olwabiri mu esatu naye n'atamuddamu kigambo Yesu n'asirika teyamuddamu kigambo olina ekintu kye wali osabye Katonda ng'owulira tannakuddamu n'obuuza waliwo omuyangamba naye pasito banze nsaba obubi kati nze kansirike gwe nsabiraako kirabika ate nno pasito ansaba nze pasito ansaba naye oba nze nsaba obubi kati nawe nsabiraako kati gwe saba kirabika essaala ezange zo tezituuka omukyala yajja n'abimunnyonnyola Yesu n'asirika teyamuddamu ate bye yamuddamu era nabye tugenda biraba byali binyiiza olwabiri mu esatu naye n'atamuddamu kigambo abayigirizwa ne bajja ne bamwegayirira nga bagamba nti musiibule kubanga atuleekaanira emabega eno Bayibuli yannyonnyola gundi abavuunula tebakijjaayo bulungi soma Bayibuli gundi ez'enjawulo ojja kitegeera abayigirizwa ne bamugamba ono omukazi atuleekaanira bw'oba musootinga musootingi naye atuviire lwaki atuleekaanira omukazi yakaleekaanaleekaana anti ayogera Yesu asirise bapetero baali tebaagala baleekaanira kubanga era ne ku Batimayo baamukola bwe bati ayita Yesu omwana wa Dawudi nagamba nawe totuleekaanira lwaki otuleekaanira bw'otyo lwaki akerere omukyala ayogedde agambye Yesu asirise ate abayigirizwa abaali baddewo okumuga bamugamba nedda omukyala nawe atuleekaanira omukyala ali mabega waffe omukyala atuleekaanira kubanga Bayibuli egambye yayogera mu ddoboozi ery'omwanguka Yesu omwana wa Dawudi omwana wange dayimooni zimuluma alwadde ebbanga naye alwadde dayimooni naye olwabiri mu ennya naye n'addamu n'amugamba nti saatumibwa wabula eri endiga saatumibwa wabula eri endiga ezaabula ez'omu nnyumba ya Isirayiri kubanga omukyala yali mu Kanani Yesu n'agamba nze sajjirira mmwe sajjirira mmwe najjirira bano abaisirayiri abaabula nze be najja okununula sajjirira mmwe Bakanani mwe saagala kumanya bye bakwatako eyo natugenda biraba kati eri agamba Yesu wa Isirayiri
ekitegeeza ffe tumwesibako sirika ogenda bimanya nagambye yingini eri kukakutia naye olwabiri mu ttaano naye najja namusinza ng'agamba nti mukama wange mbeera nyamba mbeera kitegeeza nyamba anti mwemwe mu bigera lubale mbeera nga ne ngumbirokootadde ekyo kigambo mbeera kugamba nyamba ntaasa kubanga Yesu agaanye olwabiri mu omukaaga n'addamu n'amugamba nti si kirungi okuddira emmere y'abaana n'okugisuulira embwa. Yesu yayogera nti si kirungi okuddira emmere y'abaana n'ogiwa embwa. Owulira ebigambo ebinyiiza olwabiri mu omusanvu naye n'agamba nti weewaawo mukama wange kyoyogedde kituufu weewaawo mukama wange kubanga n'obubwa bulya obukunkumuka obugwa okuva ku mmeeza ya mukama waabwo. Omukyala akyalemeddeko Yesu amulizoninga eno conversation yali yaabwe aba abayigiriza bali awo bo bakoyekerere omukyala akyalemeddeko Yesu amugamba kino n'omukyala addamu kino yamugamba nze saatumibwa eri mmwe saatumibwa eri mmwe natumibwa mu Isirayiri kutaasa abaana ba Isirayiri abaabula si mmwe Abakanani si mmwe abamawanga amalala mu Isirayiri era Isirayiri okugaana kato okugaana Yesu kyekyatutaasa. Isirayiri yamugoba Yesu agenda okulaba nga Isirayiri temuwugize ate ebweru bamutegeera n'agamba kati mwenna mujje gye ndi. Abayisirayiri okugaana ne bamugoba nga bo bamulaba nga mutabani wa gundi kyekyo ekyaleetera aweka mwoke bannange bayibandi politics ate akomyewo aweka mwoka waliwo akabonda akagamba ffe tuli ba NRM kamwoka ne Yesu mu Isirayiri baamugoba omukazi yajja n'agamba nze ndi mama wa Bobi Wine nenze nsobola okuva ku Museveni nze ebyo bye byaleetera amawanga amalala okumanya bannayi Bobi Wine wamma tugende ne Bobi simugerageranya ku Yesu bayibandi politics kyenkugamba. Aweka mwoke waliwo akabondo ka NRM ne gundi yagendayo anite n'alyoka abakuba enjiri awo n'abawezi t-shirt ate abamu baali bamulimba bwe bamala bawa ssente ne bagamba people power our power naye nga neka mwoke awo waliwo aba NRM ne mu Isirayiri Yesu baamugoba Yesu n'agamba kati bano benagira bwe babanga bagaanye ng'ate eri waliyo Abakanani abanneetaaga lwaki sigenda n'Abakanani Yesu n'agaziya ekitimba n'akisuula ebuziba n'agamba nawe ASP jangu kati wamma ASP na kati nawe nkugaseeko olwo afuuse universal tacyali w'Abayisirayiri bokka omukyala n'amugamba naye era newankubadde kituufu emmere gy'olina y'abaana si ya mbwa naye era n'embwa embwa wakiri erya ku ggumba erya ku bukunkumuka buno obugudde kati gwe bwomala okugjako ey'abaana bo n'obawa nange nyamba ompe ku bukunkumuka buno gwe bw'oba ompaako nkimanyi siri mu Isirayiri siri naye mpaako obukunkumuka okitegedde olwabiri mu omunaana Yesu n'alyoka addamu n'amugamba nti gwe omukazi okukkiriza ku kunene kibeere gy'oli nga bw'oyagala muwala we n'awona okuva ku kiseera ekyo. Conversation eyo giwulidde omukazi alemeddeko ne Yesu amukuba omwenda. Yesu yali atagetinga ono omukyala oyo omukyala teyatambulako na Yesu
ye yamutegeera namukiriza namutegeera najanga yakimanyi okuwonyezebwa kw'omwana we kuli mu Yesu teyetaagisa kubanga ali mu bayigirizwa teyetaagisa kutambula naye ye yetaaga kumumanya na kumukiriza kumutegeera na kumukiriza era conversation yali awo wonna Yesu amukuba omwenda naye ng'omukyala arizoninga olina kintu ky'oludde ng'osaba kiringa ekitannaba kulabika leka gamba munnange nze sala ezange Katonda yazigoba ekisooka nsabye nze tampulira mpadde n'ebimu eby'ekkumi nze nkugambye waliwo omwana waliwo omukyala yangambye bw'ati siryerabira omwana wange yanfaako nti otyo nazaala omwana wange banongosa bulongosa munenembera n'omwana wange ng'ekyana kyange kiri awo kinsanyusa mbeera n'ekyana kyange buli lwe nkitunako nenzijukira ekiso ekyana kyange nekibeerawo munnange simanyi kyampakula nga nkwata mwana wange nga mutwala mu kyaki kumuwaayo mune nga mpaayo omwana nga bapasita bamusabira mune mmala okuwaayo omwana nga tuvaayo tuba tukyalina mu kyaki awo nga gundi waliyo okulya tulya ng'omwana akaaba ng'omwana asesema nga ndebuuza ate omwana kiki nga ndowooza bakke bamusabidde asesemye emizimu konzi kale ng'omwana mmuwa ebbeere muneyo kuvaawo tuddeyo waka ng'omwana akulaba ati nga nzirusa omwana okutuukayo ng'omwana mufu omwana wange naafa neŋŋamba kiki ekyantwaziza omwana wange mu kyaki badde sinaba mutwala mu kyaki ng'omwana wange mulamu kati naye akimanyi ekyaki yamuttira omwana amuweredde ekimu eky'ekkumi amuwaddeyo ne mu kyaki bapasita bamusabidde bamulangiriddeko omwana afudde kati oyo muwa advise ki gimpe mu kabokisi ngimuwe gimpe nze namuwadde yange sijja gibagamba gwe naawe mpe akikubuulidde kakati gwe mpe yiyo ngambe era mugamba tofaayo kubanga Yesu alokola era awonya ate nga naawe ojja kikkiriza senga baba bakiwadde gwe gwe ekyo ky'ongamba mugambe kiŋŋambe ng'okimanyi nti naawe ohuwo bwebakimugamba bwebakikugamba ku wuwo ojja kikkiriza wawulira Yesu omukazi amugamba ntaasa omwana wange dayimooni ze zimuluma Yesu amugamba girondeka nyina ebyonnajjirira birala omukyala amugamba bwe yamugamba nti sajjirira mmwe bayibuli egamba omukyala n'asembera kati avuddeyo eri emabega gye yali ayogerera kubanga luli bayibuli egamba eba Petero ne bamugamba musiibula agende ali eri emabega atuleekaanira bayibuli egamba kati bw'amugamba nti sajjirira mmwe genda nviira omukyala n'asembera okitegedde yeyongera kusembera najja ku bigere bya Yesu n'avunama namugamba wabula osaanidde mutabani wa Dawudi gw'asinga bonna Yesu namugamba ebyongambye mbiwulira naye emmere gye nnyina y'abaana sigiwambwa kakati awo gwe ogenda oyomba wala bannange omusajja oli yeewulira sebagambye ndimbwa kale omukyala yali yategeera Yesu era ng'akimanyi ono ye mukyala yekka mu Bayibuli gwe nnaakalaba anti sinaba gisoma gimalayo ye mukyala yekka ye muntu yekka Yesu gwe yagamba nti gwe olina okukkiriza kunene yes yatuula n'asomesa abayigirizwa mu kitabo kyani mu kitabo kya Matayo mu kitabo kya Luka 17 ng'atambudde nabo nga batambudde naye akoze ebikulu n'ebyamaanyi naye yatuuka n'ababuuza naye mmwe basajja bentambudde nammwe abalina okukkiriza okutono singa mubadde muyinamu okukkiriza waakiringa kutono kulinga empeke ya kalida batambudde naye emyaka wabula okukkiriza balina kutono era olumu baamugambako naye mugamba naye kola bw'oti lwaki totwongerako kukukkiriza buli omugenda ng'omumenyerako emmogolo emmogolo tezizze ku mulembe guno Petero yamugamba naye tuweeke emmogolo waakiri buli omu mumogolereko ekigundi otwongere ku kukkiriza batambula naye naye tebalina kukkiriza ate atambula naye ye yajja akimanyi kituufu ndi mukanani naye okuwonyezebwa kwange ono omusajja yaakuyina Yesu namukakanako n'amukuba omwenda kwolwo Yesu n'agamba ekisa ekitegeeza bano bano be najjirira bo tebandabawo waliwo bali abandabawo omukazi amugambye waliwo olunaku lumu olwannuma nali ngeyo ndi muzibodaboda zange enzunga nfunye ekirowoozo ŋŋende ebweru ŋŋenda ku Middle East okukola ki okukola interview
Ate neyu na yu story akatabu simanyi chapter chiku yetu usikati. Ngabatu gamba mugenda mu interview kwenza ate bine bya interview nga nzendu za ntibya security bine bya UPDF. Kwenza wanga mbo mugu ngenda kubo mugu ediro ndia semu. Hey. Nkukubira omugu guli afande katongo ligu ya njigiriza. Bo mugu gundi seminti ayabike. Ngabyo nambi yete gese. Kuri ya geuka. Hey, hey, hey. Byo nambi kore. Ngeno tuka yonga sibye bio. Ba interview abantu nula kubwe batine bala bane bagambo no muze ibu tumutwara agenda fira mukubo. Ati nga nze nandi bwinti. Ne ya tenga ndi mula munyo. Ne nga baba loza. Nze nani nzija bwinti ne nyimira. Omusajja bwe yantu nula kubwe ati ya gamba. Sina gaza mulambo. Kyendo woza mu mutima gwange. Na antu nda bwati na ngamba okay. Okay. See you tomorrow. Uruwaba kugobi. Teyanganya kumbuza yo chibuzo. Bino byo nanze bya fire. Byo nana nalimbye tikidinga mbimanyi. Atombuze what is fire. Simanyi types of fire extinguishers. How to fight fire. Eyo nangambye tegese. Era bakumbuza chibuzo nalinchi damu. Ne najanze nandi bwinti nagamba kana akazeyi tutwala abantu ba myaka nga asatu au kutuka kali kinene nnyo kwa 3-5 naye uyenkaga mu mutwala wa bangamba okay mba mpa yo passport yangu bwinti nagamba okay see you tomorrow navayo mpotose omuchara yalemerawo Naye nange era naddayo sebo kati lwe naddayo nange ne mbasalira amagezi. Wululu namanya najja mu interview satu nga bangoba. Ne manya kati size yembonyabonya. Ne nkola bwenti. Ne ngenda ne nyambala obugoye bwange bonna bwe nali nnine waka ne mbumalayo. Ku mitendera vest t-shirt bichi jacket yesoka nali nnyinayo kituraka kya bulu nakati nchachi na nakiteka ngenda kiteka mu museum. Ne nchisembya kunguru. Ne ndioka Zimbabwe enti nga ndi munene nga nyina kifuba ninga zonnango ye. Ate mbabulira mazima nga zonnango ye. Kakati problem eja. Omanyi problem eja interviewer te yakera. Interviewer yajja sawa 11 okuva ku macha sawa 2 tuli ku Middle East yao. Yajja sawa 11 kati ebigoye nebigenda binfumba muganda wange munda nzijudde bigoye bugumu bwe netolola keno bwe ngenda nene ujja omubiri gubabirira ningaziyira nene ngambe no interview yesembayo nengano bijako erora tuka fenande batugamba uyo ne tuyimirira nende okanyimira bwe nene simba ne mutunulira bwe yanda bayalabo omusajja omunene nangamba see you in kata. Echo chiyali ayogera choka gwe kastoyita nga ajira bwati kastagamba si yuni kata nga goyise hey yam yagino ngendo kwasa myomu mwanjoke nangamba no si yuni kata gundi abalabo nana abagaba kati nengenda ne nepanguru lingu yinga nafudde fudeda nensigalanga nenkana bwenti bwenti omusajja abadde omunene nagwera wawo. Ekintu ky'okugoba mu maaso g'omuntu ng'obadde olina ky'omwagaza. Nze nkitegeera ono omukyala bamugoba naye omukyala yalemerawo. Ate ye omukyala teyamala kuddayo kuyiiya mbu duli yango baleka nkomewo ye yalemerawo. Bamugamba genda ate ye asembera. Yasembera n'afukamira n'amugamba nedda ozaana omwana wa Dawudi. Gwe bagambye nti genda ate olina mbwa. Hey! Lwaki nsabira gwe mbwa? Ngaba Isiraeli webali omukyala yamugamba esi ndi mbwa naye atera nembwa namulu akubeerya atete fumba mukama waayo agisuulira ku magumba kati gwe nsuulira ye gumba ly'obulamu omwana wange awone. Yesu bwe yatunuulira omukazi ebigambo bye yamugamba byali binoonya mwoyo era ye muntu yekka gwe nnaakalaba Bayibuli sinabagimalayo temugamba mbu nabalimba gye nnaakasomawo sinaddamu kulaba muntu. Nga Yesu amugamba olina okukkiriza kunene. Ono omukyala yekka gwe nnaakalaba. Kanjira nsoma bwe nnaafuna omulala. Mujja kulaba notification ingeze ASP Live. Njja kwogerayo ekyo kyokka. Bannange waliyo n'omulala gwe nzudde. Wuno mu kitabo bwe kiti Yesu yamugamba olina okukkiriza kunene akyali omu. Petero
Yesu gwe yasigira ekkanisa. Ya olokuwa yera tambula ne Yesu nga tambudde na yamulabi bakoze ebintu. Lumu bamweka nga kunyanja atambula ne bagamba ono tumulese ku lusozi. Ate aniona aveno nga atambula. Tegubo musambwa, bana yu musambwa guguno mu maso gujja. Gwe balekeno ate kati aveno bamuleka asaba. Ne basaba na bonga bakoye bagala kuddaka tebagenda kusaba. Yesu nalinya ku lusozi bone basimbula eryato. Kati batuuka wakati ebuziba. Ate Yesu atambula ava eryadde eno. Ali kumazi ssebo, omusajja akumba. Ali kumazi abaala atambula. Kobone bagamba bannange tuwedde. Yesu tumuleseyo ate yatugambye tusabe. Senga twasigadde naye. Kati labu omusambwa. Ono mukasa w'ennyanja. Ono mukasa w'ennyanja yennyini. Teri mulala ono mukasa. Hey. Ate bannange wano kuffe tekuli asobola kugoba mukasa. Yesu yekka y'asobola okututasa ku bintu bwe biti. Agenda asembera nga balaba ate alinga Yesu. Ne bamubuuza gwani ssebo. Oli musambwa oba? Petero yali mugezigezi mu namugamba naye kola bw'oti bw'oba ye gwe nze ngamba nga tetunnakutuukako nze ntambula enzigi. Yesu namugamba jangu. Petero agenda okulinnya bw'ati ku mazzi nga geekutte. Petero n'atambula. Aha, kati aba atuuka bw'ati n'agamba naye gana amazzi ono gwe ngenda okusinkana ye ye huba si yagenda okwira nga kirira n'agamba wawe. Mechanism please. Ok, mechanism defense muntaase munyambe. Yesu ntaasa. Yesu namuwa omukono n'amugamba jangu namuza ni ye Petero. Ebbanga lye mbadde naawe era toyinako kukkiriza. Petero namugamba mmogoleraako nnyongereko, mmogoleraako mpaayo mmogolo. Petero atambula ne Yesu naye okukkiriza alina kutono. Balya ne ku ssowaani emu naye okukkiriza ye Yesu n'abatuuza n'abasomesa n'ababuuza bannaaye. Mazima ddala temulina waakiri okukkiriza okwenkana ng'empeke ya kalo. Omukyala ate atambula ne Yesu. Yesu ku kye yamugamba ne ku kye yamukola. Yamugamba gwe mukazi gwe olina okukkiriza kunene sikulabanga nako. Bayibuli egamba awo wennyini Yesu teyagenda eri kusabira mwana. A-a. Kigambo byaggwera wano eri omwana n'awona. Bayibuli bw'egambye. Ye Yayiro yakola bw'ati yamugamba tuleke bino tugende ewange waka. Omwana wange afudde. Amutwala mu buliwo agenda amukwateko. Ono mukyala yamugamba gwe ne bw'otakwatako. Gwe kola bukozi bw'oti. Omwana wange gwe mulagira awo n'ekijja kumala. Yesu n'amugamba bw'ati mukazi gwe okukkiriza kw'olina okunene okwo sikulabangako kibeerenga bw'oyagala bebuga nti eri omwana n'awona. Yesu teyagenda waka. Kakati mwe bagamba Yesu bannange esenga kale nange nkulabyeko nemba nga ntambula Yesu ne nkusanga musajja gwe ne nkugulira akatunda n'owulira akatunda ke Pretoria yaggobe kawooma. Yesu gwe senga nkututteko wali ne nkugulira ku chips ez'ebikuubo. Notegeera bwe ziwooma ezazimanyi. Gwe leka kumusisinkana bw'otyo. Mukkirize mu mutima. Okimanye nti ye. Oba tomulabyeko, oba mulabyeko gwe ekigambo kye kye yayogera. Ky'oba otwala era omwana ajja kuwona. Omwana yali alwadde Bayibuli egambye ebbanga lyonna yali alwadde dayimooni. Yokaana. Genda osome ekitabo kya Matayo 11 okuva ku lunyiriri olusooka. Yokaana ye yalanga Yesu. Yokaana yajja n'atubuulira bannange wali yajja emabega wange. Musajja munene nnyo alinga bus kubanga atera nze sisobola na kusiba buguwa bwa ngatto ze. Omusajja bw'omulaba ayimirira todduka kuba toyina gy'olaga. Ne wono dduka asigala akulaba era n'omukono gwe muwanvu nnyo yonna gye weekweka abeerayo. Wonna w'olaga ajja kulaba kati ky'okola yimirira. Bw'omulaba weenenye Petero ye yalanga. Yazaalibwa Yokaana yazaalibwa papasire nnyina yali mugumba. Naye Katonda n'akikola papasire ye Yokaana ye mukulu ku Yesu. N'azaalibwa n'atandika okulanga. Naye olunaku lwatuuka nga Yokaana ali mu kkomera mu kitabo kino ekya Matayo 11. Yokaana n'abuuza naye omuntu gwe nalanga ye atannyamba muntu kyono. Bayibuli egamba n'atuma ababaka n'abagamba bannayi mugende mumubuuze. Y'oyo gwe nalanga ng'amaanyi ge sigalaba. Y'ono gwe nalanga oba tulinde omulala. Kati gwe walanga ki?
Walanga chicho utamanya. Yokane yeyebuza. Yokane yazari wa papasire. Atuse mubizibu yera biti. Yeye rama nyimbo rokuwa ya mulanga. Kwe gamba challenges ndala zijia mtu kako. Nibamukuba mchiji. Nibamukuba mkumera. Nga yeye abatiza Yesu. Nga yeye abatiza. Wabula kati abuza. Na yoba siyo yunga naranga mulara. Tebamba gwe naranga siyo yunga wali yu mulara. Nagama mugende mumumbulize. Yoyo. Oba naranga mchamu. Oh lolo. Wali omuntu agamba ne. Nabanyumiza wano mwana ya gamba. Banange nze nazeye wakane netondere mandu waze waka. Atache nje za ansonyi ye. Ebanga linamala nga zungira mubalokole. Ate era bujingo uyo. Wali omu ya ngambi. Oma nze nalinzi kiliza nyonga ati mulokole. Niyo kuva bujingo buyajira ne mubuza bujingo yajiraki bananga bujingo yagiraki buli muntu wachogera atite muogera chiche yagira nze munange ndabiva ko kuva bujingo bayagiraki nange simani kati nange chemvamba buza mwalo ko kabujingo mwalo ko kane bwaraza bujingo buyagira ne mbivako kaje ategubuze no byogera ninga biwuliro babikomawo fetuli bantu Oli bwe tukugamba gw'obolo koka oli gw'obononya sife. Sife. Nakugamba omuntu nababulya wana enjiri ne mbagamba nti omuntu Katonda yamubumba muttaka. Ne mbagamba eyo topic nene. Omuntu bwe yefuula teweewuunya gwe wamulabira. Wamwagala enkuba etonye nga bisooto kugamba nga gweyagala bisooto tuyagala nfufu nnyingi ekisooka erwaza ssennyiga. N'olowooza nti ajja bbeera atyo kubanga omusanze enkuba etonye mukakkamu. Enkuba etonye kakati ate ne mudiringa byomudiringa ne mukola byomukola ne mugira mutya enkya n'akwefuula n'ogamba bannange ASP mazima ddala yono ASP kati omusana gwase. Omuntu ttaka. Omusana gwaso ogenda okuddamu okusanga ASP nga atumuke nfufu. Teweewuunya nti nebannanga ate ASP omusajja abadde wano mukaka mujjuzi ate kati kiki. Omusana gwase kati nfufu. Ekirungo kyokka ekisobola okukwata ettaka. Abeera seminti. Yesu, omwe mtu kufubwaka, na kula museminti na kubamu 99. Eyo, yes, gala 99. Nebuye kwa watu na waji kubawansi, ere ya vikira mubibajyo simu mfufu. Chivajye chimu chidawano, chivajye chalane chidawano. Na Yesu ululu, eziba zigenza awoku jimogora. Kati omuntu okubeera solid ngabu wa musanga, kyetaagisa kirungo ekyo kyo kiva mu ggulu. Naye bwe kiba tekinnaba kujja, omuntu ttaka teweewuunya. Omusajja ajja n'abagamba nze njagala emyaka 40. Bwe giggwako Uganda mba ngimaza, ate kati ngenda bakolera ki bisuke emyaka 40. Shia! Muve ku bana babadde babafugafuga omuntu n'akufuga emyaka 9, ye pulezidenti ye kaliwo, nze mbafuga 40 kubanga ate kisooka saagala bukulembeze. Myaka egi! Nse ngendi wafini. Ateni nchoku soka nze vino sibi agala. I'm not a politician. I'm an intellectual. Nse njagala kuandika butabo. Ngendi wange ntuli. Kati asatu mweji. Atebo yogera kuuntebe. Fetu mwete ndo jikwata. Omusajja yagamba bwati. Na mwete muja jituramu. Nange kanjikwate. Entebe ya jikute bwati. Edda tata ya janga na kugulira yorugoye. Akomye wechi na kugulira yorugoye. Otulo tukuluma. Ato tegede baguli dorugoye nolu kwa atabuo tino gena neweba kakubanga basa wolo duwa omulala. Buge ndo kuchangu kuto orugoye ruwa. Evila lovitege ranja. Museveni akute ntebe wati. Nafete tujituramu. Nafete munga atoja jituramu. Katia uwe tuli. Naja tugambe miyake ina buwejiti. Ena. Katia asa. Omusaje ayagala kuongera ko zero. Ajiteka ko tujijako. Ayongera ko zero tujisimula. Kutuli yao ekitabo tuchikutiza. Anto kulabo no ekitabo nkijja mu ekituli. Uganda yazze mu ekituli kuteeka wo zero nga tujisimula kati awo we tuli ekitabo tuchikubye mu ekituli tajja jiteekako.
Yagenda okulimba lulinga ffe tuli bato kati ffe tumanyi okusiimuula peni. Peni tekukayanyanga. Teka kama lusu. Mbuno raba, teri yo raba esiimuula peni. Siwe chiri, teka kama lusu. Obe chitabo chiyuli kachiyulike. Ayayayayayaya. Wama kola bwoti. Omuntu achuka bwatyo. Iyo kana ya gamba banange, omusajja kitufu nze na mubatiza. Na ya tendi mukomera atari yeyo, mugende mumubuze. Ebintu bye twakola ngali ngande se. Yesu na bagamba mugende mugambe yo kana. Mugende mumugambe, Yesu na bagamba mugende mumugambe yo kana. Nti eno, ye jatari. Olali mukomera nze simanyi. Naye mugende mumugambe, ne bweru jatari. Abalema batambula. Bamuzibe baraba. Abe miti meki menye seba buli lwenji. Aba avu tuba buli lebi gambe viramu. Chemuba mumugamba. Yesu nebi yadda mutebi kuatagana na chibuzo cha Yokana. Na yenga nawe njaga rumbuli le. Yokana ya tubu uli lanti hoi. Waliwo abantu abamu bakola bwe bati. Eyo bye mwanjula yanjula abantu bye mutamanyi. Oli mwana muwala olabye mukwano gwo wa kukyalo. Numulete wakano ogamba bao. Munange, ono ye mwana wa mamu liyomuto. Ne mnyumye mbozi gundi ezo kuchalo. Wamane bao na manya, nti ono muganda wu. Mune, mulamu jeba lenga mubira one, mulamu wa mwe. Na kusatu, ngo mwala ababa angaduka anga agenda. Mugendo okujange bintu abibye, andawo ya azitute. Ujibi cha tute, senta azitute. Ato ogamba bao. Ate kati ochuko ogamba bao. Munange no yusimu anyinazi. O yusimu ganda wange. Echo chiwala chori wa musajiri manga kuruzi. Na yati wa mafe. Tuwa kula tulingaba. Luachi siche wa mugambo uluvelevele. Gwechi kwa anjuzo muntu gota manichichi. Katu wa musajiri atandika neyebuza. Katu ono ye yanzibi ye. Oboli ye yanzibi. Mubole ile dala ntiono. Omupaka suwa kucharo ya muzara. Niefe kucharo tuakula tulibaluganda. Tuakula tulibaluganda. Tutegerewa wakoma. Waka tutegerewa wakoma. Kuwa si muganda wu. Kati kwechukuli imbia chichi. Kati Yokana ya tuanjuli lumutu guatamanyu. Kati atusa ata abuza fe. Banange yoyo gwena yanjula oba waliyo umulara. Kati obuza anze nkolechi. Yokana, abuza, banange, mugende mumubuze, yoyo, oba, gowa ya anjulachi. Gowa tuwa anjulidaneo, gowa gamba, gota inza kuata kubuguwa wangato. Pete, Yokana, tamanyugu ya anjula. Atuse mubizi wa mwera bide. Omukaze, yali amutegera, ye yali merao. Mukama wange chitufu ndimbwa, tuwali imbie. Elane bwene tunuila mundabira mwenti amatunda bila dalambwa, nze nane vimba denjogira bandu bagamba ndika na elane ningambwa. Nene mbwe liyama gumba. Tata wakili nsulile gumba. Neyo mwana wanga awone. Yesu nagamba bane kuna kukiriza sikula banga, nemo bayigiriza sikula banga. Gwa mkazi kwa ino kukiriza kunene. Yesu nga yachogira, atena ya gamba na bayigirizwa mwe. Temuiza kuwela wea de okukiriza okutono bwe kuti. Nabone baka mutega neba mugamba faini. Bwetuba tetulina tumogolelewo. Buli omugira ngomuwayo. Tuwewe yao. Tuwewe yo tubelewelewo. Wotutandikira. Nenga bulijjo batambula naye. Bebagabe mmere. Bebagaba byonna naja. Bona batambula bavimba. Buli amulaba bako wanga. Banange. Banango yo mulabo yo. Oya tambula ne Yesu yo. Mwenze nali nchali mwana muto nali obulamu. Muzei yantungi siriza full uniform. Nga ezo zimuchaka mchaka ezo. Nga nze komanda. Nga nkulembera gadi. Nga nkulembera gadi namba gundi. Ekibinja chiramba. Nga ndikidi. Kati ngenda kusomere nkeira. Nga nyamba de uniform. Watte kukubira wabu. Alino umwana umusirikale. Kwenu yu umwana umusirikale. Otambula kuchalo nga gambo yomwana musirikali. Nga tende wemba ndi muna funyo tosa kuimila mumaso ga musirikali. Ebisele vyo nga bate nyaba sirikali. Gwevwa kubine kwa kakati. Katineba petero weba tionkuma waka fana nyinga babati. Bananga batambula ni Yesu. Batambula ni inga tiba ina kukiriza. Nti Yesu. Ya inzo baisa. Weba taita. Omuchara yali mukanani. Yesu kwe yalite ya jirira.
ye yakiriza najja nokukiriza nga kunene kulingo mpira gwa tractor nga kunene kulingo mpira gwa tractor ando mpira gwa tractor ogogogogo gote baguwalula gote baguvuga of ato inakufuna dudu simanyi liku mubi bibili simanyi meka baguteke ko bagutwale kubate wali wasobola gusindika nebe babate bagupise atebwe bagupika kisuka kati gwo munene omuchara yajja nokukiriza Yesu na gamba banange ati gwo mukazi gwe ngoji menye oyina okukiriza kunene wabula Petero alina kutono Yesu akuzimba buzimbi bambi Petero wakirifunamu okutono kuba gwe ngenda okulekera kanisa ekanisa gwoji sigaza nefuna yo okukiriza okukiriza kale wakiri kutono ngempeke ya Kaldali ujja kumalako ero olumu yali abasomesa bonna nabagamba musenga mubadde n'okukkiriza mwandira gidde guno omuti guno musikamoni guno ne gusiguka ne gugenda yonna gye mugutuma ne gugenda mu nnyanja ne olwokuba temulina kukkiriza ne guno muti temusobola gulagira kusigukawo omukyala yajja ayina omuti yajja ayina olusozi olumuli mu maaso n'agamba nze luno olusozi lusigukira wano bapetero bo balimu mugamba tuweeye mmogolo tuweke mmogolo buli omugenda ng'omumogolerako omukyala yajja n'okukkiriza kwe tayagala mmogolo ye ayagala kiri kiveewo olina ekintu ky'osabidde ebbanga olaba nga Katonda atakuwulira weeyongere mu maaso waali weeyongere mu maaso waali ayina kyayagala okuwandiika waliwo ekigenda okuwandiikibwa wakati awo hey waliwo ekigenda okuwandiikibwa wakati awo si kuba nti takuwulira Bible gamba bwe yamugamba ogusooka Yesu n'asirika tiyamuddamu kigambo naye yali akiwulidde abayigirizwa bo ne baliyakitinga tetulekanira wamma mugobewo agende lwaki atulekanira Yesu n'asirika bwe yali ng'amuddamu namugamba mama wange teweetawaanya genda tuviire kuba tesajjirira ggwe oli Mukanani Mukama abawo omukisa nga mutegeera Yesu Mukama abawo omukisa nga mumwetegeerera ebyo byonna bye bababbye ebyo simanya kimu kimu ekyekkumi waliwo omusajja omu omusumba omunene gwe njagala ennyo mumutegedde bampeereza akavidiyo ng'agamba bw'ati njagala tuve ku mutendero gw'emitwalo 10-10 naye obeye enjiri njibuulireko wano njagala y'abantu ebikumi bisatu nga mugenda kuleeta kakadde eyo enjiri nayo gyeri nkubuli omuntu omulokole n'omuntu atalokokangako e Uganda teriyo omuntu atamanyi kimu kya kumi ekyabasajja bakibuulidde naye obutukuvu n'obutuukirivu teba eri omuntu akubuuza obulokole kiki naye ekimu ekyekkumi akimanyi abasajja enjiri y'ekimu ekyekkumi baagibunyisa mutala ku mutala kanyomero ku kanyomero buli omu amanyi ekimu ekyekkumi naye bino akubuuza naye kati obulokole bwe ndeko kanfuna ki n'omubuuza ekimu ekyekkumi wakitegeera otya nga tomanyi bulokole ntya nti kyo bakibuulira pasita ayitamu wano nga abeeyo waliyo alina ekimu ekyekkumi ekyo kyo bakikola nakalaba omusajja omwe Kampala awo azina amazina n'akunkumuka nangirira omulangira Yesu ajja banange mulokoke nangirira omusajja ali omu atamu naye abasumba bo babuulira kimu kya kumi omusajja yagambye bw'ati njagala y'abantu ebikumi bisatu mu linnya lya Yesu nga mugenda kuli kumutendera gwa bukadde bisatu kadde kamukamu abantu bikumi bisatu ate okujja kuti n'ababuuza bali luddawa aliwo alina akakadde jangu otoole ennyumba yo jangu otoole omukazi jangu otoole sente jangu aliwo akakadde ng'ogenda kaleeta ku lwokutaano obutasukka lwakutaano yitawo wano ne bajja abantu kisanvu bonna ne bafukamira wali nagamba gwe ne bwoba togira omusajja yagambye bw'ati gw'oba ogenda kutunda mbuzi yo ogenda otunde embuzi yo bannange Mukama Katonda ddala oyo musajja mwagala nnyo naye bannange natunudde akaligunikano ne ŋŋamba bannakiki kino ate mwemwe mubimpeereza hey nagamba gwe oba otunda mbuzi yo oba otunda firigi oba otunda mwana gwe kola ekikolwa ekyokukkiriza ogambe obutasukka friday kakadde bonna ne bayika ku kituuti gwe genda otoole embwa gwe genda otoole sente gwe genda otoole enkima gwe genda otoole ennyumba gwe genda otoole omukazi genda obbe waneiba genda otoole omwana omutwale gw'osanga mu kkubo gw'ositula
ne bafukamira bonna obukadde bisatu bisatu ne ŋŋamba naye nenjiri ŋŋenda gibuulira ye ŋŋambe ku ESP njagalayo abantu kikaaga nga buli omu ayina akakadde akadde ne ŋŋamba awenkya tosangawo nnamba yadde n'obu ojja wano ne weemagaza weka otuna wano ku nnamba tobalaba anti abantu baakoowa ebimu eby'ekkumi ne weemagaza ne weemagaza ne weemagaza n'ogamba wange weeraba edda nabyogera nga tekuli muntu naye kati wallahi ni kigambo kisobola okugaana okufu nga tulabawo nnamba wano yadde n'emu oyinza okugamba bana abantu nabavumye mpunya anti omanyi olumu omuntu asobola okuwunya n'embeera eno ngaowuda naye ESP leero wakiki awo otandika okwebuuza ebibuuzo n'ogamba naye oba omusajja yagambye bw'ati abantu 13 buli omu kakadde kakadde eyo enjiri entuluwalalala nagamba gendo otunda embuzi bw'osanga yeneyiba gireete anti Yesu yagamba abayigirizwa mugende munoonyeze endogoyi sigenda kuva ku nsi kuno nga nange siwulidde kufuta he genda osumulule endogoyi yonna ggwe gy'osanga ng'eri omuddo ne bw'ogisanga ew'omuntu gisumulule nannyiniyo bw'akubuuza mugambe Yesu yagitutumye he era baabasanga ne babuuza obaayi ate endogoyi nti aa he Yesu agitutumye hey, yagibatumye kale mugitwale naye mugizza hey, kati omusajja agamba genda genda otole genda otole genda osumulule nti yaneyiba ogitunda oleeta kakadde bagenda okukuba emigo gwe mulokole bagenda kukuba emigo tukulabe ne kugataliiko nfufu kiki pasita yagambye tusumulule nti tumutwalire akakadde pasita agambe nedda nze sikinabadde ntegeeza anti ffe ebyaffe bya mu ngero nabadde ntegeeza nti agenda anoonye ssente azikola azireete samugambye kusumulula nte gwe bakusindika ekitalya myaka 7 kubba nte yaneyiba abasajja babulidde ebimu eby'ekkumi ebimu eby'ekkumi guba mutendera wamu ogutuukako butuusi nga ddala ogutuuseko jjo omwana omuwala yankubidde essimu nambuza ne wama pasita ekimu eky'ekkumi kino ng'okyewozeeko okisasula otya okukizaayo ziriza enzizaawe ne mugamba ebigambo bino bw'oba otuuse ku mutendera ogw'okuwa ekimu eky'ekkumi ng'ogumanyi ng'eyo akakawaayiro wakayingiddemu tomanyiranga ekimu eky'ekkumi tokizanyisa nti e ekimu eky'ekkumi Katonda yakikola bw'ati tebakimanyiira kubanga bugonvu kikiikirira Katonda okugondera Katonda yagamba bw'ati bw'okwata omutwalo ogw'ekimu eky'ekkumi n'ogamba mbu ogwewozeeko Katonda tebamumanyira manyira mbuno bamwewolako sima nerenda hey, omutwalo ogwo bw'ogutwala ozza emitwalo 6 n'omutwalo guli ogumugya emitwalo 7 ekimu eky'ekkumi tebakimanyira bw'oba osazeewo kiyingiramu era omwana nabimusomesa nagamba ate nga nkitidde nti nangamba najjako be emitwalo 10 nga n'ebiri ne mugaa kati gwegenda kusasula obukadde 5 kuba kati buli mutwalo gulimu emitwalo 7 bwe bukadde 7 ne mugamba kati kola bw'oti tojja kisobola fukamira omugambe 2 nabadde sibitegeera kati nsonyiwa bw'otandika kusalawo okuwa ekimu eky'ekkumi kiwe mu bujjuvu bwakyo Katonda tebamumanyira bw'oba tonna kitegeera kyesonyiwe bw'oba okitegedde kituukirize naye wali abasajja bagamba bati sooka owa ekimu eky'ekkumi ojja kwatula enkya sooka owa ekimu eky'ekkumi ojja kwatula enkya obulokozi ekyo eky'ekkumi kyo kireete basooka kwatula bulokozi ne bawa ekimu eky'ekkumi eri bagamba bwe bati gwe leeta ekimu eky'ekkumi enkya nja kujja nkwatuze leeta ekimu eky'ekkumi bayibuli egamba muleete eby'ekkumi nedda bayibuli eyagala esooka mutima naye bannange ekiri e uganda nkugambye uganda n'omusamiza amanyi ekimu eky'ekkumi omusamiza tamanyi bulokole yawulira enjiri y'ekimu eky'ekkumi oba ate eyo nagenzeeyo ntya eyo nagenzeeyo ntya mukama abawo omukisa katusabe kuba kati sikyamanyi we nalesa ekkubo kati ate nnyina kuddayo mbuuze bannaye mujja balaiko bannange wamali nekkubo lye erigenda ewaayokaana omubatiza kati nkomyawo katusabe kubanga n'essaawa ziweddeyo ayi mukama katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nkwebaziza mukama olw'olunaku lw'olwaleero nkwebaziza mukama olw'ebigambo by'otusomeseza okukutegeera okukumanya n'okukutegeera kisinga okutambula naawe kubanga waliwo abatambula naawe mu kibumbe waliwo omuntu agamba nze bayibo yange ensula mitwetwe kisitaani kijja kukuba ng'olina bayibo emitwetwe amaanyi ga bayibuli gabeeramu nga gw'ogigatadde ng'okkiriza nti erina amaanyi naye bw'oba oginayo ng'akatabo kabukedde ensimbu ejja kukuba bakusange nga wesikabo
nga Bible yekuli mitu etwe kubanga totegera manyi gali mu Bible bwoga tegera ekyo kyekisinga obukulu mukama nkwebaza kubanga obitusomeseza tukumanye tukutegere mukama tubereko nokukiriza okunene eyo statement yang yankuteko nnyo omukyalo omukanani alina okukiriza okunene Petero bamugamba wakirifuna yo okutono okulinga empeke ya kalidali ngempeke ya kalo wakiri Petero tonswaza wakirifuna yo kutono Petero amugamba nyongera yimogoro nyongera yo kutono mogolera akompe kukukwo anti gwe Yesu oyina kunji ngabirako omukyala yajja n'okukwo okuva ewaka okukkiriza kwe yakuyina ng'agamba oba ndimbwa wakiri ndi amagumba bwe mba siri mwana nga ntuse ku levo ya mbwa kati bampe obukunkumuka kasita buba bwa Yesu kasita buba bwa Yesu bwonja bulya wakiri mukama wanobera kogwo obukunkumuka wali wanakkiriza wali wanakkiriza mukama wama wakiri mwaka kunkumuka me mwaka kunkumuka mukama Satani amukoze bingi alwadde demon demon olumu zifuka obulwadde ne batuteka kama chupa nenga tulwadde demon demon omukyala agamba omwana wange alwadde demon obwo obulwadde mulabu tebabulaba ne banakola diagnosis simanyi sara check up baine nnimi ezezi tisa naye demon obulwadde bwo tebabulaba obwa demon ebyuma tebibulaba naye ng'omuntu akeŋŋentererwa aggwaawo akkirira yenna asongola busongozi ne bagamba naye gundi oyina siriimu ne bwe mutunira bwe nti nkulabamu obuwuka bwa siriimu butambula bagenda obuteeka mu kyuma ng'omuntu mulamu naye yenna oluwere lumukubye omubiri gulinga ejjuni lya bwayiise tegutegeerekeka wano white blue akagundi akatolobojjo ekizimba ejjute tategeerekeka nga bagamba oyo alina siriimu naye walayi nga dayimooni zezimunywa kisaana just kigambo eki kukkiriza dayimooni zigende waakiri akakunkumuka akakunkumuka akava ku mmeeza ya Yesu kawonya dayimooni akakunkumuka nga Yesu yakakuwadde kasinga ekitole Setaani kyakuwadde weebale Katonda wa Isirayiri Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo leka tukutegeere naffe mukama tufune okukkiriza kw'omukyalo ono omukanani tufune okukkiriza mukama kiba kibi nnyo omuntu atambudde naawe nga Yokaana n'atuuka mu kkubo n'abuuza naye gwe nnalanga yono oba nnalanga feeke nga waliyo omulala ajja Yokaana omubatiza yakyogera mukama nkusaba otusisinkane mukama leka tuteeka okukkiriza kwaffe muggwe kubanga gwe ayinza byonna mukama mukama gw'asobola ate kati tuddukire wa ate kati tulagewa mukama si mu bapasita baffe nabo baba banoonya gwe kati ffe katukunoonye direct si kunoonya bannabbi si kuvuga kutambula kugenda wa nabbi gindi simanyi waliwo Yesu muto wabula mukama simanyi ngenda wa Yesu muto kati ngenda wa nabbi David gindi ngenda wa nkirengedde waliwo nkitodde waliwo mbizaayo oyo yawo mule mirembe waliyo kiwedde bonna baliyo betuuma amannya naye si be bakulu omukulu yono Yesu kumutegeera ng'ebibyo biwedde ne bwafuna akakunkumuka akava ku mmeeza ye kamala okusinga ekivudde awalala mukama twagala kukumanya twagala kukutegeera twagala tube n'okukkiriza okunene so kutono Yesu yatuuka n'agamba abayigirizwa wakiri mmwe senga mubaddeko n'okutono kuba omukyalo omukanani yayina kunene wamma mukama twagala kunene ng'oku omukyalo oli omukanani gwe bagoba n'alemerawo gwe bavuma n'atatondowala bamuvuma ayongera kujja bamugoba alemeddewo paka lwe yablaga nti okukkiriza kwe kunene okusinga okwa Petero second in command Petero second in command buva ku Yesu dda ku Petero ene kanisa yagituyo ku Petero ate fena Yesu yagitulekera kyovola ebitabo byonna mu Bible ekitabo ky'ebikolwa bya abatume tebakigalangawo ebitabo byonna mu Bible biliko amina ebyendagaano empya Mataya asemba yone amina. Bonna amina. Ebikola by'abatume tekuliika amina. Why? N'olwaleero tukyali mu bikola by'abatume. Ebyo byokola ebyo bikola by'abatume. Byenkola wano bikola by'abatume. Bwe wali baayo Bayibuli endala ASP tubikule ASP ekisooka.
kubanga ekyo kyote kiri kamina kikyatambula ebikola by'abatume bikyatambula wano ndi mu bikola by'abatume mukama leka tuwandike ebirala tuwandike ebikola by'abatume tubyongereze kubiri kubeke kitabo tebakigalawo kikyatambula n'olwaleero mukama leka tukole ebyo kebikuwesa ekitiibwa buli kyokola gwe musajja gwe nawe mukazi gwe manya oyongera oli mu kuwandika kitabo kya bikola by'abatume tewewuunyanga okubikula ekitabo kyo bannaaye nga mu bikola by'abatume olinamu bibi byereere ne mu Bayibuli mulimu abaakola ebibi Bayibuli batuwanga examples ekitabo tebakiggala naawe oli mu kuwandika ku kitabo ekyo ocontributing a data wo ali wali agenda mu bikola by'abatume mukama leka wamma tuwandikibweko ebikola by'abatume ebirungi ebirinyweza ate emirembe emirala egiriddawo omulembe gwange mukama gunyweza ogwa Ebenezer bw'alikebera ebitabo by'ebikolwa by'abatume kitaawe ekitabo ekisooka olunyiriri omwana agambe nedda taata bw'aba yakola bw'ati katatenze nkola bwenti ekyo tekiriiko amiina kikyatambula leka mukama tugende mu maaso nga tukuweesa kitiibwa leka tugende mu maaso nga bye tukola binyweza balala ono omukyala kye yakola kinyweza ffe ab'omulembe guno abasajja bonna Yesu bye yayogerako nabo balina okukkiriza kutono omukyala alina kunene abakyala munyweze okukkiriza okunene Bayibuli bw'egamba Yesu yagamba mukyala gw'omukanani mbadde oze wano nga nkulaba ngambwa naye ate kati nga ndaba olina okukkiriza kunene mukama leka tube n'okukkiriza okunene mu linnya lya Yesu byonna bye twetaaga biba awo wennyini awo wetubifunira tetuugira awo wetubifunira mukama leka tube n'okukkiriza okunene leka tubeere n'okukkiriza okunene mukama kubanga byonna bijja kwekola mukama nsabidde bonna abali kweno vidiyo n'abagenda ogiraba oluvannyuma n'abaligiraba nammwe mbasabidde mu linnya lya Yesu mukama bakolere ebyo bibawira bye beetaaga ffe mukama Uganda tukwebaza bwebaza mukama we twamalira kampeyini awo okujja otwamalira okulonda batubbye akalulu tetumanya awo oba mukama tuyiseewo tutyotuuka wano mulimu COVID, mulimu okutubba akalulu mulimu okutusiba mulimu okututta mulimu okutuggyako oxygen mulimu okutuziika mulimu okutundamu ebibumba awo oba mukama otuyisizaawo otya awo mukama oyina ngeri gy'otuyisiza awantu wano twali tumanyike batubbye akalulu tuwedde naye tuli bazibu mukama otuyisizaawo otya nze bwe ntuula ne ndowoozaawo neebuuza naye mukama tutuuse otutuusizza otya wano nga tuline amaanyi nga ffe twawangula mukama ne batubbako akalulu niira n'otuteeka mu ntebe anti buli gwe balonda ne bamugamba jangu obeere ku kabineti tya nze jja kubeera mu kisenge sijja kujja baabaana mbatya aba baana bwe bamanya nti ku kyati kwendi banzise ffe tuli mu liidi weebale mukama mukama weebale okutufukako entiisa neebuuza awo mukama otuyisizaawo otya okuva January olwo olugendo okulukuba mu gw'omusanvu guno mukama okutuuka okubanga Museveni yafa nga tumunoonya tetumulaba omulambo wamma mukama jangu tunoonyezeeko omulambo gwa Museveni ate mukama kati kusala tugenda kuyongerako lwabwogo lwabwogo tujja part 2 naawe tugenda kukumenya ate olaba tumenya ti bwabulwa huizi lwabwogo huizi geneti huizi kaine mizimu muna mwe tujja twasooka kwoli oyoliye tumumenye kati tugamba abaana bwe muba munoonya ebicupa mwegendereze bw'olaba omulambo over yogera over tujje tulabe over tumunoonya mekanizimu munoonye omulambo gwa mukama wammwe awo we tuli mukama tunyumirwa ki Uganda ffe abaali tebamanyi gwe tulituuka wano tunyumirwa Uganda abali mu gavumenti bakaaba abali mu gavumenti bakaaba bagamba tetumanyi kiddako beekwese abalala bagisuulawo tonnonda nkwegayiridde tonnonda mu gavumenti eno sijja kusobola awo we tuli ffe mukama ki Uganda kitunyumira mukama olina engeri gy'otugyawo mu January 14 n'otuleeta n'abali mu makomera n'abaate n'obaggulira sikayisojja lira akuba omuziki kati ali free mukama weebale oba otutuusiza otya wano mukama kati ate mukama twagala kuva wano mugw'omusanvu tugende entebe mu ntebe weebale mukama
tugenda ntebe mu ntebe abatakiraba bote bakiraba abakiraba tukiraba bwe bali mukama okutunyumisa obulamu ayi awo mukama ffe nze mukama nkwebaza bwebaza kubanga embeera ye Uganda banna Uganda tebalya tebafa tebalina sente tebagula ayi ate agula ekinga talina sente ayi niye ate banyirira bali awo ebintu tebabitegeera obudde budduka balaba kalantiini eggwaako bagamba lwaki kalantiini eggwaako baagala kubeera kati mu kalantiini naye mukama okyusa ebintu ebyali ebizibu kati byangu kalantiini bamuzanyeemu komedi yenna nga bw'anaatambula paka ne w'anaakoma ne bwe banaayongeramu endala kitaano abantu bonna zonna kati bamanyidde obulamu bwakyuka kubanga tebalya tebanywa alwala alina okudduka yeeyongereyo talina kusemberera wali ddwaliro agenda okulaba ng'awonye agenda mu ddwaliro yaafa atagenda mu ddwaliro yaawona kati mukama tukwebaze neebaza ki tukwebaze tutya kubanga koli nnyo ekigere mu ddwaliro ng'eri basima ate abasima si be baziika abasima balala abaziika basasulwa ate abo bo baba balala baba bambadde ne yunifoomu ate kati asigale waka yaawona just kufumba sere gwe buli kyofumba Uganda enjaga bw'ogifumba nywa teyina buzibu gwe fumba enjaga onywe owone genda mu ddwaliro bakuziike ekyo mukama kye yakoze Uganda era ffe abagiraba twebaza bwebaza wama mukama weebale kulokola Uganda mu mukono gwa Museveni naye naffe n'omulambo ne gubula mechanism over tunonyo Museveni tetumulaba weebale Katonda wa Isirayiri era ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza mukama weebale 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 mukama wagamba tukuletere emigugu emizito gyonna ogitutikule mukama otutikudde omuzi omugugu gwa Museveni myaka 39 bajjajjaffe baagezaako kabanga semwegerere ng'akyali muvubuka n'akongoka Kibirige Mayanja n'agugezaako n'akongoka Abedi Bwanika n'adduka n'agamba ngenze mu paramenti Bwenje tetumanyi gye yalaga bonna ne bakongoka Sebaana n'agukwatako ne gumulema n'afa bonna ne gubalema mukama tuzze wano juzi myaka 3 ne tugamba mukama jangu mu lugendo luno mukama bajjajjaffe baagezaako bakitaffe bagezezaako naffe tukuteka awo ennaku awo b'emigo mu Arua kofe kati gw'obojja n'oleeta ennumba kati ennumba ze zibagoba mayinja gabakuba tebamanyi gye gava ono anuubuse oli adduse ono bamugobye kugamba biri awo tetubitegeera ffe twebaza bwebaza weebale mukama Uganda twongere okugikuwa n'ogw'omunana mukama tugukuwadde tetunnabagutuukamu kubanga ogw'omusanvu okoze bulungi nnyo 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 tukoze bulungi mukama tetulina kye kati n'ogw'omunana tugukuwadde tegunnabakutuuka kontulakiti tujongeddeyo genda mu maaso ofuge Uganda gwe tutwale Bayibuli gwe wennyini watugambye mpola mpola katono katono naye ogenda gituwa kati ate ffe tugaane naffe twagala Uganda wagambye katono katono tezika kuba omulundi gumu eyinza okuzika katono katono naye ngenda gibawa weebale Katonda wa Isirayiri ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza weebale okutuliisa nga tuli mu kalantiini weebale okutujjanjaba nga tuli waka weebale okutuliisa nga tetufumba weebale mukama ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza abalwadde mukama basumulule nsabira abagumba okuzaala mukama twagalayo ekisa ekirala mukama wagamba mu Isirayiri temuli mugumba mu Uganda tewaliyo mugumba mukama abagumba bawa abaana waliwo omukyala yangambye ye yagula ne mateneti aziina zanayambala mu winter ezo zibanga bulangiti aina neza sama zibanga katimba yagambye nziina wano naye ninda lubuto obwiki eno mukama ono omukyala muwe oyo yave mu layini oyo mukyala muwe olubuto mukama aveewo kuba ye yagula dda n'ebikola mulinnyera Yesu oyo mukyala azaale n'abalala bonna abagumba mugende muzaale mulinnyera Yesu waliwo oli simanyi bawe bawange yantwala ne bansala enseke nga bannongoosa simanyi mbuyaako oyo akoyo okuzaala mukama yungeeza enseke omukyala abeera awulire ekisamba mu lubuto agambe kiki agende mu antineto bamugambe ewiiki egyozaala mukama ebyo obikola ebyo mukama obikola ebyo mukama kuba omukyala agambye kati ayagala kuddamu kuzaala naye enseke baazisala gwe yaziyunga olubereberye osobola oziyunga kati eriyo awakana
wamba mukama osobola ziyunga waliwo abaagala abasajja baba we mukama waliwo abaagala abakyala baba we abana waliwo abaana abawala bali kulujja mwenda muli baana bawala basatu bana batano muli kulujja buli omugenda mu linnya la Yesu ofumbirwe genda ofune bawu bakutwale waliwo abasajja bwobeere ebweru emigugo sobola okwetikamu owiina owa bw'otuuka ewaka tolina ky'osobola kukola naawe mu linnya la Yesu agamaanyi tugakusabidde tandika okukola emirimu n'ewaka mu nnyumba ne mu ddiiro ne mu kisenge lwaki weebaka mu linnya la Yesu mukama akuwa agamaanyi ogende ng'omujulira nti nze mukama yampa amaanyi nze yebu natuuka ng'okwetikka nga nsobola ne bwe ntuuka ewaka sobola yadde okusitula ekikopo kya gama genda mukama akuwa amaanyi musajja gwe mu linnya lya Yesu weebale Katonda wa Isirayiri waliwo mukama Bayibuli egamba amaziga gabawulwa nnaku ate essanyu libawulwa mbaga naye ssente yanukula byonna bawe ssente mu linnya lya Yesu weebale mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza mukama twagala kukkiriza okunene kutugenda okuba nako kati okutandika n'olwaleero okunene ng'okw'omukyala omukanani kati kwe twagala weebale Yesu ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza amiina gamba nti ayi mukama mpulidde ekigambo kyo gwayagala okulokoka weka mpulidde ekigambo kyo ne nzikiriza n'omutima gwange ne njatula n'akamwa kange nti ndokose mpa omwoyo omutukuvu anuŋŋamye ntambulire mu butukuvu n'obutuukirivu nkutegeere mbeere n'okukkiriza okunene ng'okw'omukyala omukanani sangula erinnya lyange mu kitabo ekyokufa oliwandike mu kitabo ky'obulamu mu linnya lya Yesu amiina olokose kati gw'omaze weewangulidde eggulu weewangulidde buli kimu kakati gw'omaze omaze ebyonna byonna wamujja bitegeerera eyo gwe saagala muntu agamba munange pasita omanyi nze bw'obyogera byonna mbikwata naye siina bayibuli ng'olina essimu tolina bayibuli anti munnange ene saudi gwe pasita gw'omanyi ye saudi nga bakutte ne bayibuli ne kusimu genda mu pulisito wali genda mu pulisito oteekemu ekitabo ekitukuvu bw'oba oyagala ya luganda teekamu ekitabo ekitukuvu bw'oba oyagala ya luzungu nga gw'olutegeera nga nze ng'olutegeera bulungi nga segona genda oteekemu Holy Bible Good News NIV okitegedde bakwetere Bible weerondereko gy'oyagala ogiteekemu obeera otya nga tolina Bible lwobeerawo nga tolina Bible ne ku ssimu nedda mukama abawo omukisa mbaagala nnyo mwagale nnyo mukama ate mumunoonye mu mazima ne mu mwoyo ate era mukkirize ennamba yange eri +974 339 9639 +974 339 639 YouTube channel yange eri Asimuwire Bible and Politics era mudakiika ntono nnyo eno gundi ngenda giteekayo mujja gisangayo mbaagala nnyo mu mukama waffe Yesu mweraba bamaliriza bwe bati ebyo bye muwulidde bigambo bitukuvu ne muddamu nti Katonda yeebale buli omu ayagalize munne emirembe tuve mu kifo kino amiina.